Wano ku ofiisi y'eggombolola y'omumasekkati ga Kampala, Akayisanyo tekasazeeko okutuuka obudde okuwungeera. Abaddukidde endaga muntu zaabwe babadde enkumu ekiwaliriza abakyala abazita okuweebwa omukisa bafune ezaabwe mu bwangu. Wano n'omubaka wa Kampala Muhammad Nsereko naye asangiddwawo ng'akumaakuma abakozi b'eggombolola eno okwanguya emirimu. Abantu basimbye ennyiriri ne bakoowa, naye nga n'enkya kisuubirwa bangi bajja kugenda mu bifo nga bino okufuna endagamuntu basobole okuwandiisa amasimu. Yo mubaka Nsereko yeeweredde ab'ekitongole ki Uganda Communications Commission ekivunaanyizibwa ku nteekateeka eno nga bw'agamba nti okuggyako amasimu ng'abantu bonna tebannaba kwewandiisa kijja kulaga obutali bwetegefu ku ludda wa gavumenti. Inede, omanyi ekiri awo wabwe? Obuzibu bwetulina mu gavumenti y'abantu bano nti basooka kukola ne balowooza, tebasooka kulowooza ne bakola. Abantu ennamba yaabwe obungi bwe buti oyinza obbamalawo otya ng'olina abantu batono nnyo bwe batyo. Olukusa mwami Kayihura ne munno simanya mwami Mutabaazi gye mwatudde ne muteesa mutiisetiise abantu nti mugenda kubasalako ku ssimu, kya bujoozi era kya bunyoomi. National ID yange yabula emabegako eyo nga procedure yaweri ne bangamba ngende nzeemu nkole replacement, ne ngende ekkololo nga yebangamba ne nsasula replacement fee emabegako kati ndabika emyezi ng'ebiri eba esatu egiyiseewo. Ekkololo wetugendayo batuwa akantu bwekati ne batugamba kuno eno kwetukolera saaki akantu bwekati ne batugamba kuno kwetukolera saaki bwebeera omaze okurigisitaringo kiwa wiiki satu naye kati kigenda myezi esatu sinabagifuna. Abantu bangi naddala abatafunanga ndagamuntu bajuliridde ab'ekitongole ki UCC bongezeeyo enteekateeka y'okuggyako essimu ezitannawandiisibwa weewaawo ng'olwokuna olwansalesale lubulako ssaawa busaawa. Kati tetumanyi oba lwaki tebongera ku bakozi kugamba tebali organized enough era ekitongole simanyi kyetaaga kulongoosa okutwaliza awamu ssebo.